kitandise dda kiki sayimo ndabye omusajja akukubye kamera nenkulabira ddala ku TV nendabira ddala obunkenko mukulu bwabake waka omukulu mugamba kole ndakisikatero chogamba obunkenko butuza ali musibira bitu tubikola nga sekojiro sembeze kamerako ndabye mangi wati sekabagamba sayimo ngamba yesimu nako ni fulenno na yeye ngamba dda na ngamba judi mwanyina ze kiki na ye konze mna mukakaneza ababulula obagaba mubona buli munsi atenja kuwalaga beni aliye Boston laga beni alina myafuna mwe myufu mukulu ngabadde mukwano gwe takubalani Tena kwa kunsongezwe. Kulisimba seriwa. Arasa yimo kwagadde. Wakunyiza mwakatononga Songa zino zitegedde sebo Mr. Gundi wetereze Saimo tonaba mukola kuba yendija ali bulungi simanyi naye ng'omukulu Saimo tali bulungi naye nga tuzere program kasalabe kyanga bulijjo twabagamba nti ffe tugenda kubeerawo nga tufuula akawungeziko ak'enjawulo nga tukuwa essanyu nga tukuwa amawulire kiki ky'otategedde mu lunaku lwonna nga bwe lugenze naye kansooke nkuliseyo mwenna ng'osobodde okufuna ekigulira amagala eddiba ng'onyuse ne pizza kaveera kavera abazadde ngoma zoku bakolako munaku enkuru okay. Nange mkoze ko kubange senga Christmas wajifunye dasi ngembirizi kalomatendo wanak abantu bembirizi mbabuza ko mu ngeri yenjawulo naye nga we tujide Simon ndijjo abantu abamu ekintu kyokufuna selfie kiringa ku like kufuna fani ne mukwano go baselebuo obani Katumba wanavude na gamba tagena kuda mukufuna selfie na muntu yenna Nitiga sana. Katumba abana bawala. Katumba oyi abana bawala bamuyitiride ko. Yeah. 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 Pressure muyitiriddeko yeah, Katumba agenda kuba kampeini abawala nga bamuteze ddala selfie tebamuganya na kwogera ndijjo Katumba agamba akoye ebigambo by'abantu naye nga akoye mangu anti waliwo abakyusiza struggle iyo maine yali struggle eyiye kati ye agamba bakyusiza struggle ye balanze okugamba nti no batambula boogera nti awo ntanoonya kalulu anoonya mukyala kati ekyamunyiza nyiraga nti bannenze anoonya akalulu nange njagala kwongola ntebe ate kati baga anoonya mukyala naga nti abakazi abaana bawala kubaogirira otya kuba okola otya waliwo ebyali bitambula nga bagamba ye first lady naye kimala ku bifaananyi ebyagunda ebyakatumba ebyabaana bawala abo kubanga omuteta gubira bako katumba mune ebyene badi mulwanira mulwanira okwekubya ne selfie gola boyo ndo muntu ambulira Katumba ku myaka je eya katula si ndo zobira ebyana bibyo Otegged. Ari ne sema myo ku positioning. Otegged. Ne sate ya Uganda credit. Kama nalo musasula. Katumba ba musondera sa. Ari ya muhama. Ba muwade ne gundi ne nyanya ba muwade nyanya. Ba muwade nyanya ina je laga ne ba muwetoke ne ba muwa enkoko. Mkuru mkama wafa baku farm na mugu wako Amanya manya ukutega Katumba mbonyo Na mkama wafa katumba deza mafuta Awade ya mwanyanya nozo ziraba Kakati ya niyana azifumbaya Agami mkama wafe Afuna mchari Indi mkama wafe Ate chimalecho Neza mfuta zimpe Si imi idabulu njine ngaji President wafo wencha Mkuru kazi chusanga bikoyi Lero mlaba muhama Wino mlaba mugu ndi mwe pajero Ulanaza ambli yako mraumu Kuli natambla yako mspaka store Wanabade ruddawa? Wano, yabade rugazao. Yade kaloma tendo waliye. Na yeda olabanga musinga mbachara. Nuzo, olabana. Bamugwira bugwizi. Katumba oye, Katumba oye. Bagano selfie, yabaga enedda. Nziko oye, nziko oye. Abantu, kationa umami ya gara kwe kuhuya na angeselfi.
wene kubia na yosorefi tebabi postinga na ya tono mama na haba na wane kubia na ange mifana ni baja gamba ndi mbachara obochi laba kuna zembe juru na inga ato chitufu chiri niti abachara na abami fena tuli chienka nyesuwe chiri fena tukirizibu okwe kubia mifana ni na umukule mbeze wa mwe suwe chiri nilaba Katumba oye naye nga president Katumba bwate bwasazeewo ekyo kyo akigaddewo ekyo kwekubya ebifaananyi n'abawala agambye tekigenda kola mulekano onya akalulu ebigambo bimuyitiridde ko naye nga atidde mangu ebigambo abantu nga babogerako Katumba ande nobudde buwedde yeera kwakati tukukyabira na mwezi kakati wanadda musogo y'abakyala nga waliwo musogo y'akalulu ajja kukungula abakyala naye nga Katumba ye agalawo mu kampeni ino ngafunye yo gundi wa waka kisoboka tekisoboka nawe yafuna da tekisoboka mwa bibili ave mu kalulu abe ku masape gafunye nobo mu waka umbita sobola kuva ave mutakola byada mu mulwana yakavudde Adam Murwana yalekedde Dani. Mundekete muntu zambika. Ndeka nawe. Tanakavamu. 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 Aina bilala. Ngambademu. Iye kubanga esonga. Esonga nkulu nyezo. Adam Murwana. Ye masemba ali atya. Yali anonya kalulu. Erolo lero yomukwagabide gundi abantu be marketing west gundi Christmas package. Eh naye emabega kawo gundi ala nsiwanya na yali yamuwabira. Ndi nze ndi wa people power naye tampagira. Awagira oli. Awagira oli omulala falu kuntega atali wafe. nga gundi ya wabaye. Naye teko okujira. Titu. Okwe supporting eh. Titu. Bano ono supporting wa chibina cho. Naye ajukira. Kati babi ononye. Twayogedde wano nokule gulo ndi omukulu oli gundi mbidde ne banne baga nti fetuwe wano ne kucha president woli owabo ne bamuvaako so wesanga n'abantu bonna bali mudeko n'asirisenye mukaluka nakanonyezaawo owabwe nobat mawa kanonyezaawo oluma ino lwateke doko akangamenga ina kuwera kabale omusanga Kampala atajali era nga otunabira mukaluka n'abamu famile z'abantu abamu bagenda kuba obufumbo babusigaza obalalanga busasise era mu mbeera bweti omwami oyo nobat mawa ino mukyalo oyo gwatambula naye omukyalo oyo bisika yanje kyamulemesa omukyalo oyo baga yete ina gundi naga muntu Nasalawo yazunga munyo. Nasalawo munange ndi jagaliwo omukyalo oyo mwami wa complaining anti okuva campaign bwezatandika yasula wa maka. Omwami tachamanyi mukyala jabera mulaba anti atekati bali jindi atekati bali jindi no mwami no bati. Martin Kayanja. Yes. Martin Kayanja gola woyo. Bafumbo no bampeta. Bampeta. Ngo mulaba. Bafumbagana bulungi era omugenzi Archbishop Mkoyo oyo ye bagatanda kubagatta kakati kwa gwali mulungi omukyalo yo nebba bali babera bugundi bungereza ne era yo mukwano gwa Becky nyo yafyo no wafo mumanyi nabo wona wani na bakaga abandi sisi ya nachimera mukaga wa Becky mama shama yakoma okuno ngaze kola business byazamu ya business zaabwe ne lockdown ne mukwata muno we mukwata muno nasigalira ddala nayingira kalulu kati ate excitement ya kalulu ne kola chi ne mukwata we mukwata nayingira ddala kalulu wadenga badipi bali muwade card eri bamuwandula mukwe wandisa kabaka anti atali na bisanyizo omwe national ID soka kana ngasigadde ku pembeni yo mukuru Robert Mau era oizo mita special envoy mu ofisi ye kugamba beba programu za kalulu beba zikwasaganya neka ndo mama yagenze okulaba ndine mukuzika eta muva kuchi naka ndi mindi bikomukalulu no bagenze kutele ko mukwano gwe muva kuchi
ngomusajja yenna agamba nedda endala yonna yonna ebyobufuzi tebyawukana na byabayimbi kananejjukira okakasa kananejjukira mukyala wa Wanubati Mao badivorce nga Naomi yandibadde awo ono gwebagamba gwebawo mulimu mugundi oyo badivorcing kati yandibadde awo kati ono omwami yekengera agamba nti yibane ontabanga ajuliza kifo kyoli naye okusinza kuba DP bagamba nti ono akola mirimu gya kibiina akola mirimu gya kibiina tegina we gikomanga omukyalo omufumbo ndijjo era Martin Kayanja asinzidde ebungeza n'alajana n'agamba nti Beatrice mukyala wange komawo nkumisinga abaana bakumisinga ebbanga ddene ennyonyi zifuluma zigendayo akumira ddala towulidde ebungereza tewakyali nnyonyi ekkirizi n'abasudaani bagambye twagala nnyonyi yona evava bungereza Naye kyetegeddeko nti omwami oli Kayanja n'omukyalo ono baafuna obutakkanya emyaka ng'ebiri emabega baafuna ebyatata Bera ne mama Bera mbu waliwo ekivu bali bategese yali conference ebungereza eyo mbu ne Bera yagiramu ku mugundi yagiramu shares conference eyo ne bitatambula bulungi ne bisalira ddala bubi nnyo kyeka ewaavu obutakkanya mpola o buildings otuuka ku mbeera eno omukyalo okusalawo era olwo abadde abiŋŋamba onaŋŋamba nti n'ekintu omukulu ekyabeeramu oli katusooke tumufune naye omusajja watuukira okuvaayo kambabulireko omusajja ng'anoonya mukazi we akola buli kimu oli yajjayo effumu kati waliwo yakwata ekizinde namga maama naaka wavudde waka koma wookola bwoti mulindwa oliekola ku tv ya saidi wali mmeme akedde kunkwenaga nti owaayo naye kagundi ka video kamazeeko emirimu akefumu ndi waddanga ngumuka mukiro naye ndi wafumu itaati saibo sikakina y'abasajja balina emitima naye emboza eyagundi endala akabera yali yasuulawo dda mama Bera eyefumu naye kakati taata Bera naye bw'oba wansuula waki kati nsonga kyeku ekitegeeza tebabadde wataata Bera wataata Bera wenyininyinonga ono ŋŋamba nti gundi taliiyo kinene oyinza okwesanga nga nono naye emboozi ya Kayanja nga Kayanja ono nga Beatrice yakuwadde emboozi entuufu yinza obutawukana nnyo eyo n'abasalidde Kayanja omusango nga bagamba nti private issues that was the same public kwekubira enduulu deputy speaker yagamba akampukana akaweta lyekkomera erisinga obunene webabakaaba abanene olukundu owedde alajana ng'akalaga wano banendi tuli bafumbo komaweeka abaana bakumiisi mayinja yalajanira yamala kumpi wiiki sibiri ng'asula wa bugembe ndowooza mutegeera amanyi gaeraakagundi yakomawo Aisha yamala nadda ndowooza mutegeera amaanyi gaffe yireka nawe seimo amanyi gaffe bampita Martin Kayanja zebba w'omukyala gwe bayita Beatrice Kayanja abasinga muyinza okuba mumumanyi ng'omukyala eyeesimbawo ku kifo ky'obwa Lord Mayor mu Kampala. Ekizibu kye nnina nti waliwo omwami gwe bayita Norbert Mao alemedde ku mukyala wange. Norbert Mao buli waagenda wonna aba ayagala atambule n'omukyala wange nga yamuli ku mwanjo era gw'akulembeza. Nalaga ekifaananyi nti omukyala wange alinga owuwe. Kino ekintu kityoboola obufumbo bwange ne mukyala wange. Kityoboola obufumbo bwange eri ab'emikwano, ab'enganda, abazadde. Amasimu ganvugira. Abantu bambuuza mwabaki. Kiki ekigenda mu maaso. Nange oluusi mbulwa ebigambo. Norbert Mao kwegayiridde. Wesonyiwa omukyala wange. Ekibiina kyo kirimu abakazi abawera. Oluusi tambulako ne ku bakyala abalala. Owange mweko ku kagaapu. Maama w'abaana mukyala Kayanja. Bawo nkyakwagala, abaana bo bakwagala era tukumisinga. Tukusaba tetuganye yingira ebyobufuzi. Naye siri buli ali mu byobufuzi yeeyisanga we mweyisa. Bera muna kitiibwa ky'owa obufumbo bwo, ky'owa bbaawo. Beerako n'ekkomo
Mao omchala wange si wuwo. Mweko kugabu asobole okubeera ko n'emirembe gye ng'omukyala omufumbo. Mukyala wange wava wano ng'ogenze okukola mu mwezi ogwokusatu ekyembi korona n'akusangayo. Naye tukulinda okomewo gye tuli. Tetukuganye bera mu by'obufuzi naye wa obufumbo bwaffe ku kitiibwa. Oba nsekachi. No, but ba kugabi. Mchala woli si uwo. Omchala muwe muka gapu. Oma njinja izano kupata mwa mgapu kuogela na mwami we. Why? Msaji adu kilo kava watu. Chako ze. Chikula cha utisi ze. Zoko leke. Te ayiki de kutata pena te yako ze. Omsaji ayakala mkazi we. Jene fumu edala. Ajena fumu wano. Nijo. Zoko lindeko. Buli mutai nengeli jia kuata mwe nsonga ze. No mkaka mkazi. Omsaji mumuli de njogera jayo gira mu. Wadai. Na ya mbuzi waka tono kaba. Na ya omsaji ayakala kaba. Koma wo mama. Tuku agala. Abana baku misinga. Abana baku misinga. Mwana. Kakati tugenda kola tio abantu bano kubanga nenyenye tezitambula zani nje mmoja msajaga yagala mchana msajaga yatukira wanapa saimu cha agambi alinye je yeba mkirizo kuja afuna fumu elia tatabela afuna fumu ya tatabela na yeba haba tatabela nalangira neneti etofali miku limuzai gamba tofali miku limuzai agazimba kukunwaka na yeka tibuno ogusalotia Ogwatatabera. Mazima ogusalotya. No musajja ole ino bukodi obudoji ngefuma na mulavi. Yakatwala mu museum. Abereti akuyiga. Naye baba, bana balezi muri bafumo. Yama. Waliwa mateka agafugo okwenda kubachiko. Kale, eyo kati veye na yenga munange. Covid yono by the way ila kayondo postinze post. Nega vumye nyo. Fasi kufuma. Nyizo kwa za kuhito kufuma kasi kufuma. Ali wale vigambe mu. Bulichimu. Wale vigambe mu. Vibamu onzamu. Nga nyizo kuhite cho kufuma. Nga tavumye. Nendo oza. Akizisa kukulago bulumi kwa ina kumutima bambi. Orukubanti. Omwa kagunogu mtuteko. Mugokusatu. Tata yafa. Mugokusatu. Dadiwe yafa. Wategunomwezi mami we nafa. Yafira andoza wa ni muganda we. Ni muganda we. Tata we ne mama we boyfriend mama mwaka abantu bana omwaka gumu nduka we byo byonna Sulaiman Kabangala this time more tutogera bogezi aji Sulaiman Kabangala yali mugundi wa fe yali akole ne bintu binjo atasabula kwa bali akole naba yondijo waliwe mbera mwotuka katleira amboga nagira namuchalira ko ne wamuhaga Chimala, what work a cinema to Kanga, where Tagamu to your Kuberanga? Some of them was all of Funak Postia, Mujala, Ono wa mkoma ya genda. Ne, waliwe bintu ndijo, bintu vyo kukiru. Ne, mburi wali. Nizo kwa kena. Wajidi wale janyame, kukua vimanyi nyo. Wajidi tali wosika wa mbla vendanga. Na ye mambi, omwa kaguno, omwa anoyo, yomu kukuba sinzu. Nage kwa mpisa bubi, na yate yele ida sista wange, chansu se kukambi. Omwa kata kukwade mwangu. Kwa nite kukwade mwangu. So, abandu wafa wali nako. Covid ye yongede. Omwa kaga mloza, ne mwabite gede. So, sivi unji nyo. So, uwe mbadenzi jao, ntiku Covid yono singa, mbubadenga lulinti mudesembo, no, abamu kubantu, abakolanga mudesemba, ngera kendo kuba mudesemba, ngabaze wano te wansaze, wano wansaze mariachi. Ngenda gula ploti wano. Nasa ne yali ya gula Na yunga mnengo omulimu guna abamu bali wa gama, anti mariachi yomu kuba komedia ni abasingo kusabiriza. Na yunga yeta ina,
siyo mu ya singa nasinga sebanga ono kirasi yule yanje ulo nawe katize na mwaliwe mutwala mu America nenga chambuza saimo nasobola kubajja mu milioni 15 wanje nasobola kubajja mu saimo te china buzibu sento padde naiba abwali ya basau sapu kana vambu eziti nga omanyi wa ngamba wacho manyi sente kusabe nyinji asema ba mu America te bali ngabe sau si Maria China police akola wadi womwita kumukolo as aina bana bamuvuga naba mulebeta bana balebe sibe bano asoka basindika diverse team bagenda ketta mugaga kyali wo arude ruddawa ngabakola list ngabaji muletera kati yagereva moto kogera ali ku kidala wadi ngamanyi ani ali wo atuddewa bogana kule oli oli zimanya ndio mugaga gundi egundi kumbe mariachi bayi briefing yagifunyeda yaba itachiri activity mariachi azemwa kuberanga asabiriza munange wa domwa kaguruti kumuyisiza bulonjo wange obukolokolera obalaba bwatyo yode magagabe nasa ne yomugaga njovu ne banne bade no mukoro ne njovu yaremi na mugagaga bwejo eh kanje ko wa kanje ko mbaha wa wasa tomuwanika eh bakwa nechi nacha bakwa nechi nacha bwe cha bagagabe nasa na abazina mwe nasa na no day we asambera kubewa watseka ha ai bile gola wa rwasa ya peke masaka na kusembera ko mukamba na yero asa akalwa kalina eh wabade kugura uri kutinde yabatu midde na yeye mbaka na yeye atumira nje kumalusu ngo konsume sema I mean eshuru chimukuta nyo ndizeyo kati abantu muganda wange ba covid ye yongede nyo side zeyo eh raka luka kamanyi nyo uwano ni wanu simu eh kwa seruganda neka na kalona kasubola ngo tambula mu bantu kwa disaze buli atambula buli wotu ka kusaba Christmas ba Christmas ba Christmas joli ndikuwa ita Christmas mu Uganda ino kandi mukwano gwangalozi asimuka sabade kabo we yongali mu kanonya olumbo lutamanyi gyoje lumuvude ne lumukuba kuba ne mugamba gogo we simbie ko mumanyi eh we simbie ko mumanyi ango kato wamaso ko mumanyi ana wamaso ina problem bwabo bayina keya keya nya na alya keya eh omuzadde omugaga ne bwabafu do musajja omugaga bwafa omukazi ne bwabaka juzi nagenda mukuziko no musajja yafa polo nsibanda nenga namwandu akabalinga akudala babi daddy bye bye I can't imagine. Oh my God. Oh. Ngali mu church bakaba. Ochulira. Eh? Ne bagamba tusubira kuzika kubanga abana abamuti banadda Sharon yali mu America, Ellen yali Canada. We are waiting for them. Ouliye midan. Eh? Tugaba kama bakudaya. Nayo omwabu bwaba akabo gambazanya muzanyo. Eh? Ashoka kutula wansi. Bulungi nyo batula kagulumu. Kalitwa badawe kiro. Nangamba yakala kamonde omwabu lwa akaba. Tumugamba maso ndaka kanuka atika kutuge Jia mali awalika wandabe na sara giants Obwabu kintu kibi nnyo nze mbabulira amazima munonya abasajja abalina ssente nze kubuulira era mukulu njobuuno mune gyalibadde taata tonzaala tiri myaka gibeera mutabani yene mbona abona oyinza okujja newanje bungakana kakaba kale ajja namamira akabuza what's wrong I need chicken askad genda mukiyumba musale enkoko which part nkoko nkulu gyekaagala ate ebisambi babisuule okiwulira naye omwabu bwakaaba enjala lutalo tuyite mugalu tuyite mugalu akulye kugamba ebintu byekyavu kati omwana asula akugumuka mugalu mugalu
Maria chikuwa singa mchitu chino wanangi. Ale, chemu manyi iko na wana. Na hiyo msaka wa finga, tetu ulira yu wa baby show. Ae, bintu bia yabija maulire. Maria chi yajia familia ye maulire, by the way. Maria chi ni uwa luku metalu kule kira. Na yenga, ero mwaka kuna kwe kusinzo kubamu abantu abevudemu nebafumbirwa. Wadenga saimera. Uchakalubi. Na yele kira utuwe wanisa imitima. Should I post hii ha? Facebook. Na tuli hindi dida. Anze message zinzita mwini box ya. Kusumere ya wanichiku mwata na wawasiza kumiaka atani. Nga wavuna nizwa mwaka video brown. Wama video brown. Ya proposing ze? Ya proposing. Alitaki. Okay. Video brown ya limu niki ni wagundi. Wa wini nwaji. Nga wati ya wele na masula. Na masula kumara. Katika na nivya wanyi nini. Pangambi obaka wano wamanga. Mwena wali ya Uganda, biyaina abamu ina masubi, nebe yali asubi za, ya chigade. Mwana mwana mwita Caroline Namugabi. Mwena Uganda, nenga ino utuze UK, basinka na gundi ya Istanbul, ya taki yoyo, javera, yani wachigade bulungi nyo. Esayo na yona, bate katika ambaga. Ne wini nwaji tebimulia, tebimulia vyo, fire baby. What a joy it is to be loved by you, my most precious gift, my God and angel. I believe God sent you here to slow me down. And so whatever.